sirina buzibu si mwana wa Kafeero era namwe mukimanyiiko nga family waliyo omusajja mukayani ekokonje kituufu kati nga ongambye nti kati zino ntalo ze tulimu tosobola kwesiba ku kintu ekirala tujja kumanya kiki ekituufu nti oba Swazi si waawaka oba waawaka olw'ensonga nti mukuze mulaba waka nti mwana waani wa Kafeero ofuna bulungi nga awaka abeerawo ng'abeerawo awaka kakati tulinde DNA yegenda okumala ekibya bagambye ddamu okakase olaba Swazi ewaka Swazi abaddewo awaka nga mulaba wawaka nga Kafeero era yamuweerera ng'abeera waka awo kuba nze nange nkulidde waka nga bampeerera waka Kafeero yampeera kuba Kafeero yankuza ng'alinga kitange obula bulungi nga wenkulidde awaka era nga Buswazi bwana buto buli waka nga nze ndi mulenzi omukulu awaka kuba nze nkuze na Kafeero mu mikono gye